Omujasi wa SFC yali akwatibwa wali mu gwanga erya Rwanda bamutadde bamurelease nze oluvannyuma lwa Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba okumitinga President Paul Kagame. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG ne tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates ez'enjawulo mu entertainment, current events ne sports. Olunaku lwa yesterday nakoze story ne nkugamba nti President Yoweri Kaguta Museveni yasindise first son Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba omudumizi weje eryokutaka mu gwanga erya Rwanda asobola kubanga meetinga President Paul Kagame, President we gwanga erya Rwanda. Wabula esonga lwaki President yamusindise mu gwanga erya Rwanda tezinaba kubanga zitegerekeka. Nenga bwekimanye nti wachi aliwo kwesiko mu gw'okwamaanyi wakati we gwanga erya Uganda ne gwanga erya Rwanda era n'essaawa zino wenjogerera boda ekyali nzigale. Boda eyawula egwanga erya Rwanda ne gwanga erya Uganda. Wabula oluvannyuma lw'okutuuka mu gwanga erya Rwanda, omujasi wa SFC yali yakwatibwa aba security wali mu gwanga erya Rwanda ono yakwatibwa last year basobodde kubanga bamurelizinga oluvannyuma lw'ono ku meetinga President Paul Kagame. Kiba kiraga nti waliwo esuubi era enkolagana eyinza okuddawo wakati wa mawanga abiri, egwanga erya Uganda ne gwanga erya Rwanda. Omujasi wa SFC ono aitibwa Ronald Arinda yakwatibwa abajasi b'egwanga erya Rwanda nga amaze kuyingira wali mu gwanga erya Rwanda era kigambibwa nti omusajja ono yali ageza okulaba nti ateekateeka emikolo gye era yali ageza okulaba nti afuna ente naye abasajja bano bayingira mu gwanga erya Uganda abajasi b'egwanga erya Rwanda nga bali mu ngoye za bulijjo ne bamulimba nti bagenda kuba bamuguza ente ku bei eya wasi era ne bamukovisinga nayingira wali mu gwanga erya Rwanda. Oluvannyuma lw'okuyingira mu gwanga erya Rwanda era basobola kubanga bamukwata nga bakitegere nti omusajja ono wa SFC. So esawa zino omusajja ono abadde amaze ebbanga kumpi lya myezi ebiri ng'ali mu kkomera wali mu gwanga erya Rwanda naye olunaku lwa yesterday basobodde okubanga bamurelizinga nga first son omudumizi weje erya UPDF eryokutaka ng'amaze okumitinga President Paul Kagame. Omusajja ono basobodde okubanga bamurelizinga kiba ky'amaanyi kiba kiraga nti enkolagana eyinza okuddawo era kiba kiraga nti enteesaganya zigenda bulungi wakati wa first son ne President Paul Kagame ow'eggwanga erya Rwanda. Katusabe buli kimu kisobola kubanga kitambula bulungi ne boda egulwewo abantu batandika okwasaganya business mu ggwanga erya Rwanda ne ggwanga erya Uganda. The Buzz UG kwetukyali ne tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates ez'enjawulo efe wetuli kulaba ntukutuusako buli kimu nga bwe kigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ne mu nsi yonna. Tuchali ku countdown era esawa zino wenjogerera esawa just to alabazi esawa ezibulayo tusobola kulaba nti entertainment industry egulu awo ngabo kimanyi nti omukulembeze yatugamba nti ngabaana bamaze kuddayo ku masomero ennaku z'omwezi 10 entertainment industry namwe mubale weeks 2 ezo z'ennaku 14 era esawa zino olunaku olwenkya weeks 2 omukulembeze ze yatuwa zijja kuba ziweddeko era tusubira nti olunaku lwenja entertainment industry ne economy yonna egenda kuba egulawo buli kimu kiddemu okutambula ku normal. The Buzz UG tovaako tugamba subscribinga.